Yes, mulongo raza kanga bulijjo. Cheu nyiso kubantu tweyagala nnyo kusinga abantu abalala. Na yate ne tufe nnyo kuchya abalala abo kye batulowoleza. Bino byali bigambo bya Emperor wa Rome yali akyasinze obuyivu n'obwatiikirivu Marcus Aurelius. Nakola video yange yasoke exemplary leadership ku YouTube. Oluvannyuma lw'emyaka nga 10 nga Murak Edutainment and Just mu mutu olw'empisi gye nalina. Kwegamba nga nti abantu okunvuma senga bi video byange bibowa. Kyentegeeza nali seera bamubusobozi bukola content owaakabi asobola okukyusa omulamu gw'enkuyanja n'enkuyanja y'abantu. Kubanga wadde muli nali mpulira nsobola nali mbutikiddwa ntiisa ya society okundijekitinga. Bw'oba wali oyagaddeko kukola ekintu kyonna oba kale okubaka abantu b'owadressinga. Nkakasa wayitako mu mbeera eno kwegamba nga wenna ojjudde ensonyi okutya n'okwenyuuma. Ekintu ekitulemesa okwexercisinga potential n'okutuukiriza ebirooto byaffe. Mu bufunze lwaki tufanye okusanyusa abantu okusinga okwesanyusa emitima. Okuddamu ekibuuzo kino munzikirize mbayiseeko katono mu myaka gy'entandikwa y'obulamu bwaffe. Naye ate mbajjukiza okulayikinga n'okunfollowing especially ku YouTube okwongera channel amaanyi. Mpozi n'okufuna content owaakabi bw'ati. Back to the point. Ng'ebisolo ebisinga n'omuntu yaivolovinga kuba na banne era twabeeranga mu community zaffe ez'enjawulo okugeza amawanga kabira oba ebika nga tuyigira wamu okufuna ekyokulya mpozzi n'okwekuuma okuva eri obulabe obw'enjawulo era nga singa kakutanda n'ogobwa ku kyalo oba oweddi kuba kyali kitegeeza kukasolinga bw'omu okusurvivinga mwene ensi ejjudde okusomoozebwa ng'ebisolo ebikambwe obutiti n'ebirala bingi. Naye ate ekyewuunyisa nga wadde kati obulamu bugonvu era abasinga kuffe tusobolera ddala obuyita mu bwannamunigina. Embeera y'okwetaaga bannaffe n'okusiikinga community validation ekyatulimu ng'edda. Okugeza tutya negative comments ku post oba video zaffe. Ate era still tuyisibwa ddala bubi singa tezifuna likes oba following emala. Ekintu omuzungu kyayita social anxiety ekireetebwa emitimbagano egy'enjawulo. Era tukomekkerera tupostinze ebintu si kuba nti bye twagala wabula okusobola okusanyusa oba okufuna validation okuva eri abalala. Okugeza nze nali nalayira obutakola content wa madini obutabaako gwe nnyiiza. Naye ate amazima ndabika nnyumirwa mukola nga bwe mpromoting enzikiriza y'obuwangwa n'ennono zaffe. Naye ate kati sikyafaayo kwanigwa ennyiiziza mu comment section provided in publishing ekinsanyusa. Era nsaasira abalowooza nti balina freedom of speech. Naye nga batiira ddala okwogera endowooza n'okwexercisinga interest zaabwe mu bantu. Nze bwe nali omuto nali wanjawulo nnyo ku baana abalala. Kubanga bannanga gye banyumizanga katuuni ne pingu. Nze nali inquisitive and fascinated by the mysteries of the universe nga Katonda gye yava. Kyekiri mu bwengula bwe tufa tulagawa n'ebirala. Era ku lw'ensonga eyo saasobola kufittinga mu social age bracket yange kuba twali tetuyinza kwatagana mu ndowooza. Ate ekisinga obubi nali njagala nnyo okuwaka n'okusinga nga ne bwe muba 10 mbarizoninga ne mbaleka mu kkubiro nga musensebuse. Era n'ekyo kyandeetera okurijektingibwa bannange. Bw'oba osobodde okutuuka kati ng'okyalaba vidiyo eno, there higher chances nti bwe wali omuto bambi wagezaako okusuppressinga interests z'obutabuulwa. Naye obutakufaanana nze zange nazembulesinga bwembulesinze olwo n'abamu ne banneesega naye ate abalala ne banneekwata. Kati muganda wange lekera okufa ku ky'abantu kye bakulowooleza okole ekikusanyusa. Tetuganya kirungi okubeera nno mu society. Naye ate society bw'etandika okuinfluensinga mu ngeri emu oba endala gitookole by'oyagala. Era nkakasa ojja funa essanyu erikugwana. Mukadde wange anzaalira omukyala asiiba ng'amba nti ensi eno tetumala gagiyita mufwa. Era tulina okubaako bye twerekereza nga we tukolera ensobi yonna Kabaka weddemu. Okugeza bw'ozza omusango oyinza okusibira mu mabuusu. Oba bw'okola eky'obusiru society ekuboola. Kino kituufu nnyo era sikiwakanya n'akamu. Kuba olaba nayo gye tuwangaalira ku mirimu ku masomero ne gye tusula. Tujyajingibwa okusinziira ku interest n'enneeyisa yaffe. Era awo abasinga bakomekkerera basuppressinze subconscious yaabwe ne beefuula kye batali mbu okusobola okwewa ekitiibwa n'okusanyusa abalala. Naye amazima ekitiibwa kikuyamba ki nga wenna ojjudde ennyiike ennaku n'okweba olw'obutakola by'oyagala. Ate waliwo abamu abatwogerako ebyanjwanjwa ne tuwulira nga tufa. Naye okkiriza otya omuntu atakuliisa atakusuza okwonoonera olunaku? Oyo takumaliranga obudde kasita oba ng'okola kikusanyusa ate nga tolina gw'olumya. Naye kambuuzeemu nga ffala, bamidomo midomo mufaaki nga mutusalako omugambo ogutotomoka? Y'ani abasasula mbwa mmwe? Ki ekikugeyesa munno olw'amasadde oba enkwakyo gy'alya? Ky'oyogerera omukyala oyo eyeeryamu bambi okusobola okufuna ekigulira abaana b'eddiba?
Chechi kulopya mukozi munno ku mulimu. Chechi kusaza omugambo ku mukazi obabba wa munno. Oba kale chechi kuyisa bajjajja abo sitaani kyokanga tewali kabi n'akamu ke baali bakoze. Yechi mwefuula abakabi nga mutubuulirira tuli baana ba nnyoko. Bwe tuba abato tugaanibwa ebintu bingi naye ate tekiri mu sitaani n'akamu bigezaako ng'okuze. Kubanga mazima essanyu liri mu ngalo zo era tokkiriza ng'omuntu yenna okutegeerera kuba si yali mu mutima gwo. Era nkusaba ove ku banandaba batya. Banandaba batya nga nfuuse omuyimbi mu kifo kya Dokita oba looya. Banandaba batya nga mpasizza oba nga nfumbiddwa omuntu atali wa ddiini oba kabila yange. Banandaba batya nga nvudde mu kibiina kyange eky'obufuzi ne nnyingira ekirala. Banandaba batya nga nsuddewo obufumbo nga wadde bwantamadda. Oba banandaba batya nga ngenze mu bwakadaama. Ekibuuzo kino kye kikyasinze otulemeza mu nnaku. Kuba kiringa olujegero olutusibye mu bulago nga tetukyayinza na kussa. Eddembe bwe buvumu obuvaayo n'okola ky'oyagala wakati mu kuwakanyizibwa. Obuvumu obusituka n'opambana nga buli omu akunyuma. Nkimanyi si kyangu naye oba olinogezaako. Enjawulo y'abantu b'edda ne kati eri nti ab'edda baanenyezebwanga bantu baabwe ng'ab'enganda n'emikwano. Naye ku lwa social media ensangi zino buli omu akulinako leverage ekkubira mu comment section n'okiggyamu enjawulo. Wabula kino kya busiru era nze neewunya omuntu atalina kyakumanyiiko kukuba stress bw'etyo. Gwe teebereza bw'oba toyinza kumala gakkiriza stranger kuyingira nju yo. Lwaki ate omukkiriza okuyingira mu mutwe okumalako emirembe? Naye ate bwe kiba nti abantu bo bennyini be bakufuukidde akayinja mu ngatto. Kyangu nnyo bata n'ofuna abalala abakukkiririzaamu. Nkimanyi mu kusooka njogeredde nnyo social media, naye amazima erinayo ku birungi. Akaseera bwe katuukanga n'owulira nga tokyafiitinga mu bantu bo olw'endowooza n'enzikirizayo. Njagala okimanya nti kati kyangu nnyo okufuna emikwano ne famire empya ekwagala ng'osinziira wano ku social media. Just oyina kubeera true to yourself nga tofeekinga kwegamba ng'opostinga bikunyumira. Era mu bwangu ddala ojja kufuna abantu abakutegeera. Kye ntegeeza tetulina kutya kukola bye twagala wabula tulina kutya butabikola. Kuba amazima singa ofa okusanyusa abantu ojja kuba musibe obulamu bwo bwonna. Naye ate okola ekikusanyusa lwe lujja omuyita essanyu ery'olubeerera. Muraka Edutainment Channel, Mukama abankuumire.